I'm Nantongo Diana from Rines Women Football Club. I'm a defender. I play centre back. According to tomorrow's game, yeah, we are prepared for the game. And I know even our opponents, She Maroons, they're prepared. Though our opponents are on the bottom, I know they are prepared to have their first win tomorrow. On our side, we are motivated on the last game that we have with Kawempe. We are motivated, and we know because of that game, we have that energy, we have that power to win that game. Amanya, Zenatongo Diana, Vakulines Women Football Club, Nankuba back, Nankuba center back. Okusinzira ku game yencha tujetegekedde. Tujetegekedde n'amaanyi mangi okusinzira mu bakoje beva tuteekateeka. Okusinzira mu weekend ewedde twazanya Kawempe ne tufuna obuwanguzi. Kyatwongera amaanyi tuwa motivation okubeera nga twongeramu nnyo kubanga tupafomingamu ngi ku game eddako. N'ekirala okusinzira ku ttiimu gye tugenda okuzannya yadde esembye wansi erina akabonero kamu ne ttiimu y'amaanyi. Kitegeeza okufuna obuwanguzi olunaku lw'enkya tugenda kukozesa amaanyi mangi.